Media. Ekisooka obutuukirivu bwo eri Katonda, your righteousness with your God. Ekyokubiri, obwesimbu bwo eri abantu b'owangana nabo. Siriikiriddemu tusobole okukitegeera obulungi. Obwesimbu buteekeddwa okubeera mu maaso buli kintu kyonna kyokola, ate oteekeddwa okubeera omutuukirivu eri Katonda. Lwaki omwana omuto, omuvubuka, omuntu omukulu n'omukadde bafa? Tusigala twewunaganya lwaki omuntu omulungi afa? Lwakubanga oba owonyezebwa ekibi ekisike. Ensonga oba owonyezebwa ekibi ekisike. Mu nzikiriza ez'enjawulo omuntu bw'akola obulungi era n'ayogerwako nnyo, okuddamu ekibuuzo nti ani addako, tewali addako. Naddala mu ffe nga bwe tuli wano tewali. Naye oyo aba akusoose okufa aweebwa omukisa okutaasa abantu bataano. Nakati ono nga bw'atusooseeyo eri waggulu oba mu ggulu, alina omukisa okulonda abantu bataano. Omuntu bw'afa, omwoyo gwe gusooka ne kugenda mu purigatori nga buli wakati awo, okugenda mu ggeeyo oba kugenda mu ggulu. Kaakati ng'okyali wakati awo, okugenda mu ggeeyo oli mu purigatori, oweebwa abantu bataano. Ekyo kituwa ekifaananyi ekyokukola obuweereza bwaffe ku nsi. Memba omu ayogedde wano n'agamba tusoomoozebwa, obudde tebubadde bungi nnyo, naye osanga tubadde tukwataganya n'ebintu bingi. Tufengayo nnyo nga batukubirizibwa bulijjo okufa ku bannaffe nga balwadde, nga basoomoozebwa. Ebyo bigambo bikulu, nga basoomoozebwa mu mbeera yonna, naye okusingira ddala nga balwadde. Nga bwe mbategeezezza nti nno omuntu omulungi asigala mulungi, era ensonga lwaki ffenna tuli wano omukaka mulungi. Era mbakakasa omuntu omulungi ebibuuzo byonna biddibwamu abantu nga bwe bali. Memba omu ayogedde obubaka bw'omugenzi, naye mangu nnyo tubadde tukyewuunaganya ne ansi endala nejja ne tugifuna. Omuntu bw'aba mulungi, aba mulungi. Biki bye tuyiga mu bino? Okubeera omulambulukufu mu mpeerezaayo. Mbasaba tutambulire wamu naye nga tuli balambulukufu ate nga tuli beesimbu. Njagala okwebaza Ssentebe wa disitulikiti, ofiisi ye enokoddwako wano nnyo, ekiraga nti nno omukyala ono abadde mulungi. Bannabyabufuzi nga bwe twagala ebifo, nga bwe twagala obuweereza n'amakuuli gonna, abadde tasobola kubeera mu ofiisi nga taliimu buweereza ebbanga lino lyonna okutuusa wamu. Ekyo ekiraga nti mubadde bumu era nga mumala. Kansala waffe atufuddeko kyennyamiza wakati mu kisaanga, ate nga omukulembeze waffe waggulu nga bonna tukayira bwatutegeezezza. Kibi ddala. Ebigambo tetusobola kwogera bingi bya nnyo asobole osanga okutambula mu nsi, naye ebigambo bye twogera biba byakugumya. Tusobole okuguma, tusobole okutambulira. Biki byokola mu buweereza bwo ebikugattako? Atufuddeko ffenna tulabye ebyokusoomooza ebinene ennyo mu kitongole mu sekita y'ebyobulamu bye tusiiba nga twogerako. Era wano wennyini we njagala okusinziira okusaba gavumenti yaffe, newankubadde efuba n'ebeerako nekyekola mu sekita ey'ebyobulamu, ekituufu kiri nti sekita esinga okusoomoozebwa y'ebyobulamu. Temusobola kukkiriza nti ebiwangaazizza kansala ono bintu biri bibiri. Ekisooka okubeera nti nno yaweebwa obuvunaanyizibwa naye tabeerayo kansala n'omu yamukubako kerera ave mu kifo ekyo. Mbabuulire tekimuwangaazizza nnyo, yali badde yafa. Ekirala ekyokubiri,
gwe mukwano ogwogeddwako wano wakati we ne mukwano gwe n'aleka abantu abalamu abalala bonna n'asobola okubeera nga amwenyumiririzaamu mu mbeera ey'obusomozi. Si birala bino birala byonna atewali biki, kubanga obulamu bw'omuntu Katonda yabukola. Katonda yekka yalina obuyinza okusirisa omuntu mulamu obwesi oba okusigala ng'akyamutambuza. Awo nno njagala okubeebaza mwe bali kuyimirira naye tutegeezebwa wano disitulikiti yakoze ekintu kinene. Amanya nze Kamanda Fahadi Vidik kansala kirire Bbaale Kangulumira era nze sekretary w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo ku executive. Tuswalidda nnyo okuba nti mwannyinaffe gwe twatukola naye ku executive nga sekretary w'ebya herese genda ne community atugenzeeko mu kaseera kano. Mu mukulembeze abadde ayagala ekitundu kye kya Bbaale nga sub county wamu ne Kayunga. Ffe tumujjukirako mu kulwanyisa pulojekiti y'amazzi agalikolebwa Bbaale essaawa zino. Tetwali mu executive yali wa musaale nnyo mu kusaba pulojekiti y'amazzi ebe nga etandika okuzimbibwa Bbaale osobola okuba nga tutambuza amazzi ga pipe. Ekyokubi abadde mukyala ayagalwa buli mukulembeze yenna wano mu Kayunga. Ensonga lwaki olaba kanso yonna ezze ejjudde nga teri kansala amiisize ne batekiniko bonna n'abakulembeze boolabye. Tusaba Katonda amuwummuze emirembe era amusaasire ebyamusobako. Okutwaliza wamu Honorable Nakate Lyadia kansala abadde akiikirira ggombolola y'Ebbaale ate era minisita abadde atwala ebyobulamu wamu n'ekikula ky'abantu mu Kayunga district. Kyensobola obaga nti Honorable tugenda musubwa nnyo, abadde mukyala omukozi ddala, abadde ayagala abantu b'e Kayunga, abadde ayagala enkulaakulana ya Kayunga. Y'omu ku bakyala abatono ennyo ate abato abadde bamanyi ebyobufuzi Kayunga begenda okusubwa naddala ku executive. Saasira nnyo mukama wange gavana wa Kayunga chairman Mwonge Andrew, nsaasira speaker wa district olw'okuvibwako memba we nate era nesaasira nga memba we executive olwokuba nti tuviiriddwako omuntu ataddiisikawo.